abatulaba abalaba program ya Fenenganzi eyembozi omukenkufu banirizaako nnyo mwebale kuwangayo obudde okulaba program ya mweno. Neno olwaleero mbozi omukenkufu nga bwe twasalawo okulaba nga tubawo ebipya twongera ku kumanya kwammwe. Anti Abaganda bagamba nti amagezi muliro bwe gakuggwako ng'olaba embozi omukenkufu ng'oyongerako amagezi ago. Nkugamba nti era tukyawandiika n'amaanyi mu sitole yaffe ne yayiiya ssente. Embozi omukenkufu era abazisomye wiiki eno era mwalabye nga twongera okwogera ku mudarasiini era n'olwokusatu luno olwa wiiki eno etandise lindirira mu bukedde peji namba embozi omukenkufu twogera ku bintu ebyo byennyini abantu ebibayamba era naawe ayagadde okwagala okumanya nga tugeze oli mu biseera bye eby'eddembe mu kifo ky'okulaba buli bufirimu obutakuyamba wegulire CD ya The Great Sundowner CD yafulumye otekemu akatambi kano olabe ogoba obutamanya bagamba muddugavu bw'oba oyagala omukweka okukulaakulana wandiika oba kweka ebintu bino mu bintu ebiwandiike abasinga tebalina nnyo interest eyagala kusoma naye olwaleero era mu kukunkuka kwaffe njagala twogere ku majaani. Abantu bangi nnyo balimya amajaani era waliwo ne famire wano engagga nga bo famire yaabwe balina majaani era kyova olaba nti amajaani kya bugagga era mu luzungu bakiyita tea estate nga bw'onaawulira nti oli alina estate ye estate oba ya nnyumba naye n'amajaani nago estate namba nti bw'oba nago oba mugagga n'ebbanga lyonna endokwa yaffe eno ng'ey'amajaani bwe mugiraba era n'aba bagenda ejjinja mugalaba amajaani ag'abayindi waliwo omugagga w'ennamayiba alina naye amajaani ge bw'oba ogenda emubende bonna abagagga abo balina amajaani ne famire ezimu zirina amajaani naye amajaani ebbanga lyonna ngaffe Abafirika tugudde kkono enteekateeka y'amajaani kubanga ffenna twalowooleza mu kibox tulowooleza ku majaani gali gano gwennyini aga chai ge tuteekamu amaddugavu naye waliyo amajaani ge bayita green tea erinnya eryo bw'oliwulira liri popular nnyo era Abachina be basinze okuleeta amajaani ago wano mu Uganda era ne tubagaggawaza ne tubawa ssente nnyingi nnyo era Abachina batwewuunya nti bwe bagenda mu lukiiko lw'ensi yonna ne bagamba nti Uganda third world country naye bwe babalaabalamu ssente ze tubawa era bo batutya bagamba bannaaye bano abasajja n'abakyala babinnyokondo naye ng'amajaani ago ge tujje China tusobola okugakolera wano ne tulemera okuva mu ndowooza eyo ey'okugamba nti affe tetusobola kubanga amajaani gali amalala ge tumanyi nga ga black tea galina ebizibu bingi era ensi yonna tebakyakozesa black tea eyo nti ekisooka black tea eyo akaza omuntu bw'omunywa alimu ekirungo kya tannins engeri gye bamuleka mu musana omusana gumwakako ennyo ate ne gakula nnyo amakola gakola ekirungo kya tannins ne caffeine omuntu bw'onywa amajaani ogenda kulaba ng'enkalamata eba ekuluma ate galemesa ne iron okuyingira mu mubiri amajaani gali amalala ga black tea iron oyo omuntu n'aba nga ali anemic kyova olaba bwe tulwala bakutwala mu ddwaliro bakutuusiza ku cupa y'amazzi na ya musaayi ne weewuunya n'ogamba amazzi mbadde nywa lita zange nnya amazzi gano gonna gabadde galagawa tannins ezo ziri mu black tea ate akubisa n'entunnunsi era ogenda okulaba nti bw'omala okunywa black tea oli amajaani ago amaddugavu gali amala ogenda okulaba ng'entunnunsi zikuba nnyo ate sinakindi amajaani ago agamu gabaleetera n'okkankana gakoziga tremors kuba galimu ka fake acid ogenda okulaba ng'omuntu amuvubuka mwana muto oba muntu bamuyisa okwogerako abantu n'alyoka tuyana nayo naye n'abanga yenyenyanyenya ayugumira n'abanga taata Saamu nga bamusindisa okwana mwamulaba taata Saamu ekyamutuukako kati okuwona embeera eyo yonna eya black tea ensiku ekusalawo n'ekyusa nedda ku green tea amajaani gano green tea enjawulo eri wakati wa black tea ne green tea eri kintu kimu kyokka nteekateeka nti gano amajaani gaffe gennyini ge tuyina gano ge mulaba nga mugenda ejjinja ge mulaba nga mugenda emubende nene ebushenyi waliwo omugagga w'ebushenyi agayina ago amajaani naye tusobola okukola green tea alina kubanga mulamba kubanga green tea ono bw'omala oteeka akajiiko mu kikopo kya chai ate bwe bisigalamu ebyo ebikola wansi okuyongeramu emirundi emirala ebiri kitegeeza nti bw'onywa ekikopo kya chai era oddamu bwe gasigalirawo amakola wansi ng'era oddamu ng'oyongerako bw'otyo kati akajiiko kamu osobola okukanywamu ebikopo bya chai emirundi 3 ate ennaku 3 kitegeeza akajiiko kamu okanywamu emirundi 9 kubanga bw'okateekamu ebirungo biri ebya kati biba bikyalimu kati bwe gaggwamu chai bwe bwaggwamu ebyo ebikola ebisigalira ng'era oddamu ng'oteekamu
n'enkya bw'otyo okumala ennaku 3 naye nga buli kanaku omunywa emirundi 3 bw'oba oli munywi wa chai omulungi ng'onywa ebikopo 3 era tulina okumanya nti waliwo enjalo wakati wa green tea ne herbal tea. Abantu abasinga balowooza oli agenda n'afuna obukomera n'abukaza n'afuna omujaja n'abukaza n'akubamu ensaano n'amuyita green tea. Oyo taba green tea, oyo aba herbal tea. Green tea bye bikoola by'amajaani ebito nga tebinaba kwakibwako nnyo musana oba byege majaani agakulidde mu kisiikirize nga bafuna ebitimba bino nga bya greenhouse bye bikola green tea omutuufu. Naye bali abalala bwe bakola amajaani bakufuna bino ebikoola ebikulu, naye bw'oba tunakola amajaani tufuna obukoola obuto nga ezo ze bayita ennimi n'ozikwata n'ozifumbisa steam, n'oyisaamu steam ne gawotoka n'olyoka okaza mu dryer. Awo ng'omaze okukola green tea wo. Ono ye green tea bwati bwaba. Era erinnya eryo liri popular nnyo olw'okuba nti green tea alina ebirungo bingi nnyo ebitali mu black tea. Nti green tea alimu ekirungo kya catechins ekiyamba ku kusala ku mugejjo. Bannayuganda balidde emmere, bannayuganda babeera ku mikolo buli lwa Sande na lwa mukaaga abasinga, era baba bitafutafu biceperecepere ugeno kakana nga bataddeko weight ennene. Naye bw'oba onywa green tea n'amajaani gaffe agakalitunsi gali ge twayogerako weight oba ogimaze. Era green tea takoma bukomi awo, ayamba nnyo ne ku mutima, ajjamu gali amasavu amabi. Kyova olaba ensi nga China ne Japan abanywa green tea amajaani gano kugamba nga teganakola caffeine bagwangaala nnyo. Era kyova olaba bo obusajja obwo buwangaala nnyo kutusinga. Nabadde nsoma report nga bagamba nti life span oba Abannayuganda bw'osuka emyaka 55 obeera mu magoba, emyaka magoba n'emyaka 55 ng'abasajja abali mu Senate ya America n'aba China bali mu myaka 9 n'efe emyaka 55 nga balaga nti owedde ku mpagala oli mu bonus. Kati mu mbeera eyo tuba tulina okunywa green tea ono. Era green tea ayamba nnyo ne ku endurance, abantu okulaba nga tokoowa. Nalaba wano wiche wedde abantu mwali mu marathon weeks 2 eziyiseewo, naye ogenda okulaba oli adduka wano ne wali kilomita emu ng'akooye nga yenna aweekeranga ssekoko. Kati okwewala embeera eyo nywa green tea alina ekirungo kya polyphenols ekyongera amaanyi no. Gwomusambi w'omupiira nywa ku green tea ng'ogenda osamba omupiira ojja kulaba nga tokoowa. Era n'abantu abalina Alzheimer, waliwo abantu abalina Alzheimer nga beerabira oli agenda okunaaba n'avaayo nga yeerabidde okunaaba nga yafuna obulwadde lwa dementia oba Alzheimer, oba weetaaga green tea olw'ekirungo ekyo kyalina ekya polyphenols ekitaasa obugundi chemicals okulaba nga tebukosa bwongo. Era green tea ayamba nnyo ne mu mbeera eno ey'abakyala kuziza cervical cancer. Cervical cancer ali mu kusumbua abakyala kubanga aleetebwa akawuka ke bayita human papilloma virus. Naye Abachina n'Abajapaani abakozesa ennyo green tea bo balaba tebatera na mulwala, era ne incidence zaabwe za cancer ntono nnyo. Era green tea ono bulungi nnyo naddala ku mbalabe, osobola okudiragana amakoola n'omukyala n'ofuna amazzi agabuguma n'oteekamu akajiiko kana aka green tea. Kati n'ogenda okukola bw'okomawo n'onaaba amazzi ago. Green tea yayamba nnyo ku mbalabe. Ate bw'omala okunaaba amazzi bwe gati funa ekikuta ky'amenvu naddala muli munda kirimu ekirungo kya bromine okyeteekeko bweti kikola nga toning. Era Abachina n'Abajapaani abakikola obalaba osogera n'okisanga naddala mu abagenda e China. Akachina ka myaka 5 naye nga kafaanana nga kaakana ka myaka 2 n'okanyooma n'okanyooma naye ne kakuyitira batabani baako kabali mu myaka 3 ne weewuunya kubanga bakozesa nnyo green tea. Naye nga era green tea oyo tusobola omukulya wano. Era green tea ayamba nnyo okulirakisinga obwongo. Waliwo abasajja abakambwe n'abakyala gwe oba oyagala okumanya Bannayuganda abakambe kirirako wali mu downtown abaawo ng'okulina zi taxi park olinnya bwoti n'olinnya ku kaveera no nga tonnaba kulinnya ku kintu kyo kyayaliridde ku street omusajja n'ayagala okukyappa oluyi baba bakambwe nnyo. Naye beetaaga green tea era gwabulidde bategeeze nti ka green tea bakeetaaga. Era green tea ayamba nnyo ku basajja abalina immunity eya wansi n'abakyala n'abaana. Ne tuwona oluyimba luli lwali mponya alivaawa. Omanyi wano mu Uganda buli woyita abantu abasinga bawuyimba oluyimba lulimu ali mponya alivaawa. Ali kuwonya alivaawa ye green tea. Ate nga green tea tusobola omukolera wano mu Uganda nga tukozesa amajaani gaffe gennyini tujjamu nnimi nto ne tuzisteaminga ne tukaza ne tuba nga tufuna green tea ono ne tuwangaalanga naffe bali Abachina be twegomba jjukira ge majaani ge bakozesa. Ate tulina okumanya nti eno ensi eno tugiryako makoola.